Yes, Red Zone TV kwoli webali kubanga okyagoberera yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira nga bulijjo annyongera okwebaza gwa kyatugoberera kyokola kya mutawana nnyo naawe atanaba kubanga osubscribinga kirira wansi awo wolaba ekigambo subscribe kikwateko kwata kade ka notification ebere nga tomisinga nkuwe agali mu parliament olunaku olwaleero nkedde ne nkuwa amawulire agava mu nsonga eza parliament abasajja akavuvungano konna ke mwalabye embeera y'amalwaliro mu ggwanga Uganda ng'eri mu mbeera ey'ennyamiza embeera y'amalwaliro nga ambulances ntono ebikozesebwa amalwaliro bitono abasajja gavumenti ya NRM ekulemberwa Yoweri Kaguta Museveni yaddidde ssente obuwumbi bwa siringi za Uganda 300 obwali buteereddwa mu kubeera nga bagula zi ambulance eziri ku mulembe eziri ku mutindo nga zino eza Honorable Serukenyo wa NUP akiikirira Makindye Ssaabagabo gavumenti ng'oggyeko okubeera nti ebintu bingi nnyo sente ze badivertinze ne babeera nga bazijjako nakugambye sente zikunukkiriza mu buwumbi olusanvu kitegeeza wababulayo sente ntono nnyo batuuke mu katabalika oba trillion wabula njagala okutegeeza nti sente ezasinze okuleeta emberebezi era nga zino ze zaaviiriddeko Museveni okuzza budget babeere nga bagikomyawo mu parliament bagikole kye bayita reconsideration baddemu bagyetegereze olwono baddemu bagiyise bagenze okuddamu mu bbaluwa gye yabawandiikidde nga balina okuddira ssente ezo emiliyoni 3 billions 3 zijjibwe mu sekita mwe baali bazitadde ey'ebyobulamu okugula zi ambulance ne wankubadde nga yeyo y'emu ku mbeera gy'olabaawo abantu gye batambuliramu Museveni yagambye ssente zino zijjibwe ku za ambulance zibeere nga zitwalibwa okuweebwa aba company eya Roko Constructions Limited company eyo nagikutegeezezaako bwe yatandika nagikutegeezezaako byezeekola ne projects zaayo zezeekola mu ggwanga Uganda n'ezo zeyina obudde buno company ngenda kuwa ebigambo bya minisita ono nga Balamu Barugahara ono nno nga baakamuwa obwa minisita emabegakaawo yavaayo n'ategeeza nti aba NUP mumpe lisiti y'abasibe nze ngenda kubata lisiti baagimuwa wetwogerera oba yali agisaba kumaanya muwendo gwabwe tetulina kye twalabye kati njagala okutegeeza nti Balamu ku bigambo byayogedde nga ye ategeeza nti bo ne gavumenti yaabwe gavumenti gy'akiikirira nga minisita kisente ezo ze baabawa baali supposed okubeera nga bazibawa era zaali shares okusinziira ku ye era mu bigambo bikyenkootinzeemu era kyengenda okuwa naawe owulire nga ye ategeeza nti ne bwe tunaazibawa mugula ambulance era temujja zigula kati engeri gyekiri bwe kityo leka tuzijjeyo eyo tubeere nga tuziwa abagenda zikozesa ebirala bigambo bibadde bya Balamu Barugahara njagala kubeera nga mbikuwa obiwulirize nneme kumwogerera byonna gy'osira okubanga gy'otulabira sooka obiwulirize ate nzije mbeere nga nkwongerayo babogera ku Roko government parliament eno yennyini nze nga sinabeeramu nga nkyali mu bivvulu parliament eno ye yayise etteeka resolution egamba nti bagule emigabo mu kampani eya Roko bw'oba ogula emigabo mu kampani eya Roko yajja mu 1969 emigabo gye baagula bagibaliramu ssente meka so sente ze tuwa Roko za migabo egyagulwa nga kati gavumenti egenda kubeera shareholder mu kampani eyo kuba gavumenti ebadde efiirwa ssente ng'esasula Roko okukola ebintu n'edduka n'egenda ne kati ssente tuba nga tuli ba shareholder amagoba agaba gakoledda ku kkubo lye tukoze gavumenti ebeera efunako so kirungi okukulaakulanya ebyaffe okusinga ambulance challenging ekintu kya Roko wano nekola muteyaliwo kyali mwesijancha naye damungo oli wano nga minisita ayogera ba youth nkuliko nange ni minisita abavubuka njagala ogenda okudifendinga mu parliament njagala sente za Juakali kubanga ne bebawa ambulance abasinga ze baba baziteeka ku empira bagitunda. We want to know in English. You are choosing members of the budget. Ndowooza naawe obiwulidde oyo ye minisita avunaanyizibwa ku nsonga zaffe abavubuka yoyo minisita Balamu Barugahara atenyi kintu ekyo nno kyakyankalanyizza Honorable Joseph Gonzaga Ssewungu akiikirira Kalungu East mu parliament ku kaadi ey'ekibiina kya NUP jjukira Joseph Gonzaga Ssewungu oyo y'omu ku bakulembedde ensonga y'okuba nga basenshalinga petition eri gye batambuza gye batembeeta okuba nga basenshalinga ba commissioners abalya ssente ez'omuwi w'omusolo Balamu mumuwulidde bulungi nnyo byagambye ng'alinga ategeeza oba nze nkiwulidde obulala naye kase kirungi naawe obiwulidde nti kampani eno eya Roko erabika ku ye asawundinze nga agamba nti kampani eno ya mugaso nnyo okusinga ambulances ze baali bagenda okugula kubanga ye ategeezezza nti era alina waayogeredde nti era
ne bwe tunaakwata ssente ezo ne tuzibawa mugule ambulances era still ssente muyinza obutazikozesa ekyo. Kati awo nze wenjagala okujja ekibuuzo naawe ogende mu comment section ombuulire ensonga zino gw'oziraba otya era ozitegeera otya. Gavumenti bw'ebanga weeyina oba sekita emu yeyina okuteekamu ssente ng'eri supposed okugiteekamu ssente, nze nandirowoozezza ssente ziteekeyo ozirondoole. Singa wabawa minisitule y'ebyobulamu ssente zino nga waziba kugula ambulances ku malwaliro ag'enjawulo ne batagula ambulances ne bazikozesa ebyabwe, gavumenti buvunaanyizibwabwo okulondoola ssente ezo kiki kye zaakola, butya bwe bazikozesa, then babanga bazikozesa obanga bazidiverting ne bazissa mu makubo agatali matuufu, ssente ezo osobola okuteekawo embeera ebonereza abantu abo singa baba divertinze ssente ezo. Ebigenda mu maaso nno mu palamenti bingi. Bino byonna bigenda mu maaso nga palamenti yali esindikiddwa mu recess. Omukyala akubiriza Nnaalongo Anita Amongo yali ayagala okugezaako okukakkanya pressure eri mu palamenti n'asalawo okusindika palamenti eno mu recess bawummuleko babeere nga bakomawo ennaku z'omwezi 23 omwezi guno gwennyini ogw'omusanvu. Jjukira ku olwo olunaku bannayuganda nabo lwe beetegese okukola kye bayita march to parliament in fight against corruption. Bannayuganda bategese okutambula okw'emirembe mu kulaga obutali bumativu bwabwe nga bagenda ku palamenti okugezaako okulaga obutali bumativu eri ensi nti bannange eno ye nnyumba ekyasinze okufumbekeramu beefumbekeddemu obuli bw'enguzi obw'ekika ekyawaggulu ennyo, era tulaga obutali bumativu bwaffe mu kutambula okwo kwe baali bategeezezza nti teriyo yadde ejjinja, tegenda kubayo yadde omuggo, yadde okulemesa abantu abalala okukola emirimu gyabwe, era ne basaba ne poliisi ebaleke bakole ekintu kyabwe mirembe kubanga kye balwanirira ne poliisi kigikakatako era kigikwatako. Kati nebigenda mu palamenti byebyo wakati nga palamenti yatudde mu bunkenke obw'ekika ekyawaggulu era ebivuddeyo byebyo. Njagala okutegeeza nti ensonga zikyagenda mu maaso. Ne wiiki ejja palamenti egenda kuddamu okubeera ng'etuula, ensonga zonna zigenda kuba nga zikomawo. Ensonga ya Theodore Ssekikubo bangi bagimbuuzizzaako nti yeetuuseewa. Ssekikubo twasembayo okumuwuliza gwagoberera omukutu ogwa Red Zone TV nga Ssekikubo agamba nti emikono egibulayo giri nga wakati w'ebiri n'ena, between 2 and 4 signatures nga zezibulayo, naye nga kubamu ku bantu be basuubira okubeera nti balina okusayininga ku petition eno bali sure deal nti bagenda kusayininga. Era Ssekikubo yategeeza nti ayo ekyo temukyeraliikirira, palamenti egenda kukwata omuliro essaawa yonna kubanga ennaku bwe zituuka nga emikono giweddeyo tugenda kuba nga tukikwasaganya tupulizentinge ensonga yaffe mu maaso ga sipiika, ensonga zibeere nga tezigenda mu maaso okulaba nga ababaka ba commissioners bafuluma ofiisi zaabwe. Ebyo byonna nga tebinnagenda mu maaso akawo obuwumbi 300 Museveni ne gavumenti ya NRM batudde ne basalawo minisitule y'ebyobulamu mu kifo ky'okugula ambulance leka tuziwe aba local company babeere nga baddamu okukwasaganya emirimu. Kyekyo kyensobodde okuba nga nkuwa gwagoberera omukutu ogwa Red Zone TV yonna gy'osinzira okuba nga gy'otulabira naawe atanaba kuba nga osubscribinga. Nnyongera okujjukiza nti kkirira wansi awo olaba ekigambo subscribe kikwateko, kwata kade aka notification obeere nga tomissinga nsonga yonna tubeere olwo nga tutambula ffenna mu updates zaffe wano ku mukutu gaggadde ogwa Red Zone TV.